Mwategedeo ku nsonga z'omukulu Joseph Niwashaba miaka 22 we Masaka eyakwatidwa nga atwalira speaker wa Uganda Right Honorable Rebecca Kadaga omutwe. Okitegeera omutwe sigambo gwente ngambo gwomuntu. Awensiba naye wetuuse. Omukulu ono kigambibwa era ebyakafuluma sofa kuva ku police biraga nti omukulu ono yakwata omwana w'abandi omuto myaka ng'esatu. Mwana w'omusumba Ssenyonga, so ono Ssenyonga waffe Ssenyonga we Masaka Kimanya n'amugye waka ku nnaku olwessande n'amutwala ng'alina n'akambe n'atuuka eyo okusinza ku lipoota eraga nti akambe yakatwala naye ate engeri gye batemamu omutwe kambe sike katema omutwe okusinziira ku kunoonyeza kwali kwa poliisi okwa sofuluma era nga kiraga nti ateekeddwa okuba nga tali yekka mu kintu kino. Poliisi yakutte omwana mulezi ono bw'atema omutwe ogwo ne bagusiringa bulungi nnyo ne bagusimula omusaayi ne bagupaakinga mu box n'agwetikka aguleete ku Palamenti aguwe Right Honorable Rebecca Kadaga. Poliisi yamwekengedde eyo ku Palamenti ekuumawo ogenda okumaliza nga amukebere bamwaze. Poliisi ogenda okubikkula ekibookisi ng'omutwe nga bakuba buliiso ku mutwe gwa mwana omuto ogw'okitegeera. Omwana ono nga sinakudda ku kya mwana awensi bwetuuse ono agamba nti waliwo eyagumutuma si yagumutuma eyamukwasa ekibookisi nti atwalire gundi ebigambo era olumusi yakonfaminze nti n'omwana eyamutta. Era agamba nti sigwasookeddeko alina ne gweyatta ebushenyi alina n'akalawo kwe yayogedde akalala gyalina omwana mulala gweyatta ali mu baana nga basatu okusinziira. Poliisi kino kiyazira ebigambo nti mutuufu ensonga zino omwana mpanvu alabika tali yekka alina akakundi n'akabinja. Omwana mulenzi ono wa myaka 22 w'ebushenyi Kizinda. Okusinziira ku Ssenyonga pasita w'ekimanya Masaka. Taata ono omwana yatiddwa agamba nti omwana omuvubuka ono yajja ewuwe mu biseera bya corona nga anoonya kyakkola ne balaba nga muntu si mubi muntu mulungi ne bamusenze waka munnange ogenda okumaliza ate kyeyabaviddemu kutematema mwana waabwe ogwokitegeera. So yo Right Honorable Kadaga yagambye nti ayagala poliisi eyingire mu nsonga zino ezinoonyereze to confirm exactly bironda byavuddewa lwaki omwana yaleese omutwe guno era ne poliisi egambye genda kwekebejja gaayo ono omutwe ogerabe gukola mulamu oba si mulamu ogwokitegeera. Byebyo ebiri awo y'okusiza ku famire y'omwana ono bagamba nti babadde bamaze ebbanga mpanvu tebamuwulizaako kuva 2014 yali yava ebushenyi waabwe nadda eno e Kampala up to now ate mbu yali comedian ng'atayimba na mu church ogwokitegeera. So omwana mulenzi at the age of 22 emisango gyali mukuwere nemba najo era katwogera ali mikono gy'abebyokwerinda bageza kubanga bakola investigations n'okumukunya n'okwongera okumanya ogwokitegeera lwaki atuse ku kino kyonna kyonna ekyokuba nga atugumbula omwana ono omuto.